Weba lenyo mwanyi naze every nachejwe kutusa kwa bantu aga mauli ya gavide mtundu bie guange binja ulofe tusinzita wana kuchiko lukuru reguanga kulodola kunsonga eze simba ezili mguanga iresi tukwata kwa mtelevu chichisana chichukrenti jebufu deko mkugate bitongole bia government chitongole chirodi fund sako ne chitongole chinura bia jibu wawo ila munteka tekene yu kugate bitongole kusogolo kulaba angabiko lida wansi wa ministry of nanyizi wa kunsonga zebi entambula wa wakisani transport na yate chitongole chinura chafurumizi chwandi hiko ni chiraganga chigendo kuimiriza ebimu kunteka teke ziba disigenda maso tuchitekete konti ya kachiko ka parliament akalondula kunteka teka zebi entambula ba teka teko kuita yunu olwente kateka eno jibafurumiza. Mchisera chino tuline Honorable Yusuf Nsibambi munamateka atenga yomo kubatula kachiko kanu. Ngane profile yene ni sobra kujima leo mchisera chino na yage nda kupako ya nyinyula no kusinga dala kunsonge eno elimu diru. Honorable tukwa nizo kubira ntutwegase ku BBS Terefaina. Chichiche muza kunga kachiko luvanyuma lukutegira kunsonga zino ira no kulabanga mchino gere dagala. Mbalamu siza basebo nebanyabo abatulaba ku TV ya Fene Nganzi ku machaga lero tubade no olukiiko ku kakiiko akafuga ebyenguudo n'entambula ke bayita physical infrastructure ka parliament nga tutunuulira embeera eriwo twategeddeko wadewo ekiwandiiko ekyavudde mu ministry y'ebyentambula nga kiyimiriza UNRA ne Uganda Road Fund obutagenda maso okutambuza emirimu nga zyabwe nga bagitambuza nga kibayimiriza okulekera ku byensaasaanya bya ssente nga kibagamba bagalewo amastoa gonna gonna nga kiringa ministry egamba nti mugalewo temuna kye munakola kakati ffe tulina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo nti eno ministry ate naffe era ffe tugirabirira nga olukiiko lwa parliament nze nali minisita wagamba w'ekisiikirize okumala emyaka ebiri n'ekitundu kakati eno ministry ya works mbadde tukolagana nayo mu butuufu ddala kye bakoze mu kiwandiiko ne UNRA kyegezezaako okuteeka mu nkola kikyamu era kimenya amateeka mu kusookera ddala etteeka bwe twaliyisa mu parliament gye bayita bill lirina emitendera pulezidenti alina okuliteeka n'ateekako omukono ne baliteeka ne mu gazeti ne lifuuka etteeka nga limaze okukomawo mu palamenti bataddeko okw'omukono kati pulezidenti alina okuteekako omukono kati kino ekintu kye twayisa ng'etteeka nga bbiru kikyali mu bubage tekinaba kuggwa kati kiba kikyamu ministry eya public service okutwala obuyinza obutanaba bagiwa amateeka ekirala nate nga kyekikulu ennyo waliwo endagaano ezibadde zitambula ezitambulwa mu mateeka gali amakadde ezo tosobola kugamba nti ozigaddewo ogaddewo amastoa ogaddewo buli kimu tujja kufuna ebizibu nti kampuni ezibadde zikola enguudo zijja kuwaaba abakozi abadde mu ndagaano ziri enkadde bajja kuwaaba kuba nti tebamanyi na gye balaga tebanaba kuwa interview tebanaba bawa ofiisi badde balina emmotoka ze batambuza abamu badde balina abakozi ababakuuma awaka n'ababakolera okusinziira ku buvunaanyizibwa balina kakati tusazeewo ffe tugenda kuyita minisita ne permanent secretary n'owa public service wiiki ejja na bino ebitongole kubanga bikyatambula ateeka limala kuteekebwako omukono ne lidda ne bagamba nti kati bivuddewo nabyo birina okunnyonnyola abantu bajja kudduka n'ebintu bya gavumenti bakyalina emmotoka za gavumenti baziteekewa abamu bakyalina ebintu byebalina ebinene ebikola enguudo kati ngaaba Uganda Road Fund bye babadde mu kuddaabiriza enguudo enguudo endala zonna zifudde zaabise ate nga zirina buvunaanyizibwa bwabwe kati minisitule tenaba zitwala abantu banaayitawo okutuuka ewaka kakati okuwona ensasaggeeyo kyekiyisiza olukiiko luno era twagala kubayita tulabe nga tubayimiriza obukyamu bwe bakoze nobalambika nabo batubuulire beetegese batya kale tubadde ne professor era Honorable Yusuf Nsibambi
omu kubatula kachiko ka parliament akavunanyizwa kulondola ministry vunanyizwa kubyentambula ekitongole kyunura sako ne Uganda Road Fund tuzeri munafe every nature ejwe yongere ya abantu na mauli ya gafute mitundu byegwanga byenjawulo egole ino tujja kubatongera odi kutusa kusawe mune kusawanya mauli ya gafe ku BBS Terefina kale tweyanze zanyo tweyanze ge Joseph Seluoza okututusa kebigenda masa oko parliament Seluoza nga bwagambye ebisinga kawo agenda